Bana Uganda banange mugye baliko nkomyo nja bayigiriza ng'ekiruka na sekigambo kiitano plus ku AIRTEL Uganda amanya mpitibwa Mike Mars CEO wa Mars Tech era saba kugu wa data owere bakiyita free data so method yasooka kusettinga ekiitano nyangu nnyo mu Uganda era no video njikoze mu Uganda olw'ensonga ezimu oba endala. Tuina kusoka tusettinga AIRTEL kyemmanyi abatasinga kye tukozesa muno mu Uganda emutindu yingi setting olulala bannayuganda bannange weragenda wano waya kigambo custom setup okoonewo era okateeka kukabire on nga wonatika ku switch endala yonna ogende wano waya kigambo custom payload ogende omuloka koonamu kakoonemu bulungi nga wonakakoonyemu bwenti custom payload ogende wali custom SNI taddemu custom SNI olw'ensonga custom SNI yesinga okukozesebwa muno mu Uganda teekamu gambo kamu next dot tek tola hosti n'odduka kuba eno hosti genda kukola paka ng'omaze ku vidiyo eno ng'olabye biki engeri kye tukikozesaamu ino okumekinga sure nti kano kalulimu host kwekali preserve SNI gigye okwanduka teekaku host ebeere bweti host wemala okubeera bwetyo genda wano onyige wano port eno host egenda kukolera ku port 443 ogikoonemu eno server teekako server eri random nga yoselectinga yokka mwekikola bwotyo genda wano onyige start ojja kuba osobola okwenjoyinga free data bino mu Uganda nga wakalabe katambula bwe kityo bwe kiyina okubeera bannayuganda bange temwerabira okusubscribinga mukona kupensa lyawe lya bulaya iko subscribe n'obulala bujja mu bungi nyo nyanza nnyo okunfollowinga nsigadde Mars Tech.